Nendukusaye Owempologoma Sebufu Mahadi Ukonge ya Mugule Kibirige Edward Musajja Lumonde Nendukusaye Sekyanzi Aiton Nendukusaye Otyo kumwa ababuuka ku Sonko abakontanyi wano ekyagwe batandikidde mu Sonko w'Engule. Sonko ono egenda kubeera mu masuka mu Sonko. Buli kabokisi kalinnyamu kalina obubonero bwako. Akabokisi akasooka ka kabonero kamu. Bwakita temuyimirira. Mujja kubanga mulaba abazannyako Sonko yali wano. Akabokisi akokubiri kalimu obubonero bubiri. Akokusatu busatu. Akokuna buna. Akokutaano butaano. Akomukaaga mukaaga. Ne bubeera nga buweddeyo. Bw'abuuka mu kabokisi abuuka. Bw'akatta n'abuuka n'alamuza obubiri. Bw'abutta n'abuuka n'alamuza obusatu okutuuka letuuka ku mukaaga. Mukitegedde? Awo abeera amazeeyo. Amiina. Abakulu bwe batyo be basooka okubuuka. Omutujju n'adda kumpi okubeera nga yeeteekateeka. Kwata omuzindaalo, ogenda n'omuzindaalo ogwo ogutuddiza omaze. Engule nga bwe kutuusibwako KCB Bank. Mwana mulenzi Kibirige obuuka n'ogwa mu kabokisi akakabonero akamu. Yesero Katikiro w'Engule. Buuka ke kasooka. Awo wano wangulawo akabonero kamu. Yesero. Wano we tuli mu ssaza ly'e Kyaggwe. Yesero. Kyaggwe mu disitulikiti y'e Mukono. Yesero. Tubuuza. Yesero. Ku disitulikiti n'essaza. Yesero. Kyaggwe essaza. Yesero.
ne Mukono district ku byombi kiriwa kisinga obunene sebo ekisinga obunene ku byonna sebo esaza yesebo Kalamba n'obuuka n'ogenda mu byokubiri yesebo tugende mu bubiri yesebo ompulira bulungi ye mukama wange bwe nkugamba nti essamba luggi mba nkugambye eki mukama wange eba ogambye ejjanzi buuka ogende ku busatu weewaawo n'alamuza obusatu weewaawo essaza lya Kyaggwe weewaawo lya mugaso nnyo era Uganda Revenue Authority liteekako amaaso nnyo weewaawo sebo olowooza lwaki mukama wange olw'amakolero amangi agali mu ssaza lino ery'Ekyaggwe naddala mu kitundu kinene ng'oyingira e Namanve ne mu kitundu eky'Embalala n'obuuka lamuza obusa jangu kubuna wuliriza empisi teba na mulambo eba naki sebo ogwo tuguyita sebo mutugga buuka ogende ku butaano onootera okumalayo engule mu Sonko ne tulyoka tubuuza Sengule gw'olwanirira okuddira mu bigere bw'oba omanya ekika kye abeera muzzukulu wa sebo baba muzzukulu wa Lwomwa n'omalayo omukaaga yingira ku mukaaga tugende wuliriza omukazi gwe bagamba nti asuulamye yaba atya sebo ye mukazi atakyagenda mu nsonga omukaaga ogumazeeyo musindaalo mugambe sokolindeko mugambe nti Lwanyaaga kati nkulinze mu kyokero Lwanyaaga sebo nkulinze mu kyokero n'ogumuwa omuzindaalo Lwanyaaga omuzindaalo guwenda okusayo gwe jangu gwe yambuka omaze okusomoka mumukubire mu ngalo soka mumazi Lwanyaaga buuka ogwa mu kabokisi akasooka awo ofunawo akabonero kamu essaza lye tulimu erya Kyaggwe bw'olisomoka obaako obukulembeze obwensikirano bw'ogwamu essaza lya Kyaggwe ly'oyitamu nerikutuusa mu bukulembeze obwensikirano obulala wano mu Uganda bukulembeze ki sebo bwakyabazinga bwa Busoga n'olamuza obubiri tugende ku bubiri amayenje okufaanana abantu gabaako ekkazi n'essajja gaawule sebo ejjenje ekkazi liyitibwa essaabi ejjenje essajja liyitibwa eddanzi genda ku busatu Lwanyaaga wetwogerera kaakati waliwo ekisonyiwo Uganda Revenue Authority kyeyawadde amaka abantu abalemererwa okusasula emisolo ne gibeetuumako ekisonyiwo kino kigenda paka ddi sebo ekisonyiwo kino kigenda kugwako ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi ogwa Desemba n'obuuka tugende oze ku bumeka ku buna oba butaano kirabika butaano ali ku bunaawo kale tugende ekibe tekiba na mulambo kiba naki sebo ekibe tekiba na mulambo ekibe kibeera n'omuguta akasanduku ogenda kabuukamu nga kiganye ekyo sebo ekibe tekiba na mulambo omulambo gw'ekibe buuka Lwanyaaga ogende mu kalala obagananga tugenda Lwanyaaga Sengule eyasookera ddala mu byafaayo by'engule bw'oba omuwadde ekika
yali muzzukulu wani? Sebo oyo yali muzzukulu wa Gabunga. Lwanyaaga. Sebo oyo yali muzzukulu wa Mugema. Wa Mugema. Sebo omukisa ogusemba. Oyo yali muzzukulu. Oyo yali muzzukulu. Tugende. Yali muzzukulu wa Wansamba. Wansamba olwanero omukaaga. Lamuzi omukaaga. Mukaaga tugende wanafukire ku mukaaga. Esebo. Omusajja akuze naye nga tannakaddiwa yayitibwa atya mu Buganda? Sebo yabatuludde. Omukaaga ogufunye. Beyanza. N'omalako guwendukusayo mumukubire engalo munamukola ensomose. Netuleeta obwana obuto endukusa mubukubireko engalo obubambi. Endukusa ya Kibirige yesoose omuto buuka ogwa mu kabonero kamu gamba nti mbuuse otyo. Gano gonna mannya gayitibwa kabaka wa Buganda okujjako limu lyoba otuwa nti eryo si linnya lya kabaka. Ge gano tumuyita baffe, tumuyita serumbeete, tumuyita omutanda, tumuyita beene. Linnya ki? Serumbeete. N'okafuna buuka ogenda omubiri. Webale kujja mu bubiri. Ekiwottonono kyeki? Ekiwottonono ye mwana omusirusiru. Nedda. Ekiwottonono kitegeeza kale situlwawo wano situwagala tulwewo buuka ogende musatu wekiba kiganye. Omuto bwe tuti bwe twayiga olulimi nga tukyali bato twagambanga nti koyikoyi otyo. Nyina mukazi wange aluka emikeeka mingi naye tagitulako. Bansujjusebo n'obuuka n'obufuna genda mu busatu. Genda ku busatu ombuulire kino. Lubuga bamukwasa ebintu bibiri mu kwabya olumbe ebikulu naye ne bompaako kimu. Bamukwasa akambe. Genda ku busatu. Agenda ku butaano. Agenda ku butaano. Omuto bw'owulira otubuulira ky'omanyi ku linnya lino. Bw'owulira erinnya Benjamin Netanyahu otegeera ki? Benjamin Netanyahu oyo ye president oba ye prime minister wa Israel. N'obufuna butaano. Jangu ku mukaaga. Okukomba kukeewamala kwe kulya ssebo. Olya ki? Kulya matooke. Obufunye omukaaga. Neyanza nnyo ssebo. Otyo mumukubire engalo omuto oyo. Omuto Wanjijejje. babuulira amannya go. Nze Sewufu Mahadi Nkonge ya Muvule Nantagwira Teyakibu. Otyo bw'oli muddu wa Allah nkuwadde omukisa sooka otole essalaamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Otyo Mahadi Wanjisebu. mu bika bya Buganda Yesebu. kika ki ekisinza omuziro omunene mu sayizi? Sebe ekika ky'enjovu. Njovu n'okafuna. Yesebu. Lamuzi obubiri. Jangu ku bubiri tulabe. Ogenda kumbuulirayo ebika by'enseenene bibiri by'omanyi. Ebika by'enseenene tulinawo kasanjasanja. Ne tubeerawo ne kibazi. Obufunye obubiri genda ku busatu. Mahadi Wanjisebu. twayiga bwe tutya Oluganda. Yesebu. Twagambanga nti koyi koyi. Yasebu. Nyina mukazi wange atambula azina. Sebe ekisanja. N'obufuna. Tugende.
Yesebo. Mu Buganda bassaako omusika. Yesebo. Naye omusika gwe basizaako aba agenda kukola ki ku mugenzi? Aba agenda kudda mu bigere ebyo. Obufunye genda kukola. Mahadi. Wanjisebo. Wano otubuulira. Yesebo. Otubuulira. Yesebo. Otegeera ki bwe twogera ekigambo Ali Shabab? Seba uba bajasi. Abali Shabab. Bajasi. Yesebo. Nkuwa omukisa yongera kwoterezeemu. Seba bajasi abava Tanzania. Tanzania. Ekyo kibuuke mugenda kubuddako. Lamuza obuddako. Kaakati jangu tugende ku mukaaga tulabe. Yesebo. Oli bw'agamba nti gundi abuuse enswa aba abadde ki? Seba aba ayombi. Obufunye omukaaga. Tanzania. Olw'okwewala omu okubako kyagamba munne, endukusa tuziwanyisa. Buli omu kati tabeera ku ndukusa ye. Endukusa ya Kibirige edda ludda luli, ate ya Lwanyaaga nedda oludda luno. Mu maato, mu nnyanja tokkirizibwa kutuula wali mu lukuguugo. Ennyanja singa eba etabuse, ekitaase eryato, buli omu kwata mugugu gw'alina asuule mu ki? Kati waba watudde ku mugugu gwo, ojja kulowooza mbu ate maama emmaali yange. Ne bw'oba tuwatudde ku gugwo, ogenda okulaba oli kyakola emigugu gyo mu nnyanja, naawe wano otandikirawo. Amiina. Kale wano wakulonda. Abato musooke mugyewo ku obutebe bwammwe mudde emabega. Titwagala musaayi gubayiikire. Mudde emabega awo. Lwanyaaga weyongera ekyemmanga wano. Bwetyo ne kituukirira Mukama waffe bwe yali agenda okukomererwa, yakomererwa mu makkati g'abatemu ababiri. Bwe kiti kye tulabako kaakati wano, bassebo ne bannyabo tubaagaliza engule ennungi. Amiina. Mwebale okwolesa obukakkamu, entebe zikyajja. Simba ejja bongera, twagala kino kye mwolesezza bwe bukakkamu bwe tunoonya. Tuwa baayimirira, buli omu oli ogenda kunyumirwa engule nga bwe kutuusibwako KCB Bank. Tuddamu bayozayoza emyaka 25 egya Simba. Wano ebibuuzo byonna byenkana. Omukontanyi ebibuuzo birimu bingi, naye ye yeerondera ekibuuzo. Waddembe mu bingi okulondamu ekyangu, naye byonna ebiri wano kyenkana byenkana obuzito. Kati mpaawo magombe gazza kyalonda kyonna. Wabula wano bwe kigaana, munne waddembe mulonda. Lwanyaaga n'alonda. Lwanyaaga. Sebo. Ekibuuzo ky'olonze. Sebo mukama wange. Ng'otandikira ku Kabaka Ronald Muwenda Mutima. Sebo. Mu Buganda wano omuntu okubeera ng'agundidde ateekeddwa okuba ng'asobola okumenya bajjajja be 7. Sebo. 7. Sebo. Nga tuli mu buufu obwo, mmenya ng'otandikira ku Ronald Muwenda Mutebi tudde emabega. Omenye bakabaka 7. 7. Toteekamu nsowole nkakasa omutegeera. Tandikira kwaliko. Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri. Omu. Ssekabaka Muteesa owokubiri. 2. Ssekabaka Daudi Chwa owokubiri. 3. Ssekabaka Mwanga owokubiri. 4. Ssekabaka Muteesa omuberyeberye. 5. Ssekabaka Ssuuna owokubiri. 6. Ssekabaka Kateregga. Ssekabaka Kalema.
mulonda Sebo kantereezeemu ogusemba no. Sebo awo nja kuteekawo Ssekabaka Nakibinge. ne tukoma omulonde tulabe mulonda sebo endukusa negamba emutaasa yanguwa endukusa aha anigwazaawo awo Sebo abeera Ssekabaka Wamala. mulonda bakimpe kale ne bakulonda tulabe weewaawo jejje otyo kansooke wonna wonna abadde atambudde bulungi weewaawo awasemba wokka sebo wobompa Ssekabaka Kamaanya sebo Kamaanya kabonero kalamba Kamaanya yabadde addawaawo Kibirige wampa sebo jejje Kibirige wampa sebo omwaka guno nga tujjukira emyaka 30 yes sebo nga Kabaka Ronald Muwenda Mutabyalamula yes sebo mukama wange n'alinnyawe yes sebo Christine Agnes Nabaloga yes sebo yagamba nti teri nsi esobola kugenda maaso mu lulimi lw'abalala yes sebo yalabula Abaganda ku bino yes sebo okwesaasira ennyo yes sebo obutakwata budde yes sebo okwagala ennyo ebintu ebyangu yes sebo n'okusabiriza ekisusse yes sebo tuweeyo ebyokulabirako 3 ensangi zino yes sebo ebiraga okusabiriza okusukkiridde mukama wange ebiraga okusabiriza okusukkiridde ebiseera bino eno abantu naddala nga bavubuka balembeka abannabyabufuzi engalo ekyo ekisooka mukama wange nga bagenda okubakodoomereza akasente sebo misa jeje ekirala ekiraga okusabiriza okususse so mukama wange singa omuntu agenda nakola ennaku zino omulimu ogwandibadde gukolebwa ku lw'obulungi bw'eggwanga nabeera nga atayagala kusasulwa mukama wange okwo nako kusabiriza kususse kubanga nazze kuno ebyo bintu byakolebwa ku bwereere kangeze sebo nga bulungi bwansi sebo nako kutegeeza okusabiriza okususse so mukulu jjejje ekirala ekiraga nti ekiraga okusabiriza okususse be bantu okubeera nga n'emikolo ng'egyokwanjula sebo bakalijja ennaku zino so mukama wange ajja neyesaza maaso go n'ayogera era n'amaliriza nga ayina ebigambo byayiteekawo ng'ayagala ssente oba si ekyo ayinza okusindika omuzinyi okuzinira okumpi naawe ng'era ayagala muwe ssente sebo mukama wange ebibiri bibadde bituufu ekyomumakati sikikkiriza sebo nga kiruwa ekya bulungi bwansi kubanga ogwo guba mulimu tikuba kusabiriza kale sebo kantereeze sebo ekiraga okusabiriza okususse sebo mukama wange kwe kubeera nga ne bannaddiini mukama wange sebo abantu bagendayo nnyo ate nga bagenda kubasabiriza so nga luli eri kwalinga sebo mukama wange gwe yayagalanga n'owaayo emirimu egiddukanya emirimu gya Katonda n'owaayo akasente akaddukanya emirimu gya Katonda yes sebo obubonero 3 Lwanyaaga Wampa sebo mu Buganda sebo kye tuyita okuba nettu lya mugema kyeki sebo ye muzaana wa Kabaka okubeera olubuto obwo 3 bweyanziza kino ne kigenda
ew'omwana mulenzi Kibirige Edward sebo. Kibirige. Yes sebo Mr. Jeje. Mukibi bw'abadde ayanjula omuwala. Yes sebo. Mukibi bw'abadde ayanjula omuwala ono. Yes sebo. Atugambye nti oyo Jeni Zoboota. Yes sebo. Atugambye nti oyo Jeni Zoboota we. Yes sebo. Bukyamu ki obuli mu mboozi eyo? So mukama wange ate Mukibi ayinza atya okubanga omuwala oyo gwayanjudde Zoboota we ng'ate Zoboota erinnya yoba yerinnya eriyitibwa sebo mukama wange senga ng'agezaako okwanjula omwana wa mwannyina omuwala. Mu bufunze Tereza olulimi bw'otakikola sikuwa. Mukibi Tereza olulimi ng'olwanguya. Mukibi bw'ayanjula nti ono Zoboota we aba asobeza atya olulimi. Sebo mukama wange aba asobeza olulimi nti Mukibi sebo taba na Zoboota. Mukibi taba na Zoboota. Mukibi yataba lwaki totereza Engule Mukibi bakoko Tereza botaka Tereza Lwanyaaga kulonda si Mukibi yekka sebo mukama wange Zoboota abeera mwana Zoboota sebo mukama wange ntereza mu kusembayo sebo Zoboota twandigambye nti Zoboota oyo Mukibi yandibadde amuyita kizibwe Lwanyaaga omulonda Edda sebo sijja mmalwe. bw'oba tomulonze ngenda muwa akabonero pe. Kakati nkusuubiramu omusajja taba naki abange tuwulira mu Buganda omusajja taba na Zoboota. Kati weesibye ku Mukibi mbadde nkulira omusajja taba naki Zoboota sebo bali kusomesa na Zoboota bali kusomesa sebo. Mbawadde omutujju abafunemu. Lwanyaaga Wampa sebo. ensuwa eterekebwa amazzi ate omwenge. Sewulidde bulungi nzirika. Ensuwa eterekebwa amazzi ate omwenge. Sebo omwenge guterekebwa mu ndeku. Nedda mu kita. obubonero busatu. Bweyanguza. Kwata wano. Wuliriza kawukuumi abeera mu bijanjaalo omuwemba gubeeramu ki? Gubeeramu nsingisira sebo. Obubonero busatu. Kwata wano. Wuliriza. Yes sebo. Mu Buganda Esebo. ekita ekikkirizibwa okuwasa omukazi Esebo. kirina erinnya ettongole erikiyitibwa olw'omulimu ogwo. Ekita ekyo ne kiyitibwa kitya? Sebo. Ekita ekyo kiyitibwa engerwe. Nedda. Sebo. Ekita ekyo kiyitibwa engerwa. Da. Kangezeeko gumu. Gumu. Ogenda mulonda. Sebo. Ekita ekyo kiyitibwa ekita ekiwasa. Ekita ekiwasa erinnya lyakyo erikiyitibwa kiyitibwa oyagala kumutaasa? Kale bakuwa akazindaalo. Sebo kiyitibwa ekikule. Kiyitibwa ki? Ekikule. Nedda. Kiganyi kwata ogenda mulonda ekyange. Kale kati nga sinaba kuddamu kiki ekita ekyo basebo buulira ekita ekyo erinnya lyakyo ettongole ekikkirizibwa okuwasa omukazi mu Buganda kiyitibwa ensawo. Leeta ekikyo. Ekibuuzo kibuuza nti omukazi bw'aba agenda
okunoba alina ebintu bibiri byataleka. Bintu kinaki? Sebo mukama wange enkumbi ey'omu kisenge sebo n'akambe. Obubonero busatu. Kambazeeyo wajjejje. Sembera basebo ne banyabo twabagambye nti guno muzannyo muki era twongera bategeeza nti ffe bano ng'ogyeko okuwangula bano bonna bawanguzi bonna baki era tebagenda kuddamu kubeera kyekimu. Buli omu gy'ava amaze okusukkuluma. Amiina. N'olw'okuba nti omuwanguzi ab'omu era gwe tunoonya. Omuto otyo omuto abantu babuulira amannya go. Suubi Elton Sechanzi. Abange endowooza tuwuliriza mutuwulira otyo Suubi we twogerera tukozesa kye tuyita endagamuntu. Naye endagamuntu bizze kaakati. Omuganda yayina endagamuntu ye eteetaaga kuteekako nakabuuza. Endagamuntu y'Omuganda twagiyitanga ki mu kigambo kimu? Endagamuntu y'Omuganda twagiyitanga ekipalati. Ekipalati. Kantereezeemuko. Aha, mulundi gumu. Endagamuntu y'Omuganda twagiyitanga Mahadi omulonda. Bw'oba tomulonda nnyongera obbagondezaamu. Kye twagiyitanga togenda kitubuulira mu linnya. Naye kye twagiyitanga kyabanga kikolwa. Nti bw'akola kino aba alaze endagamuntu. Bw'atyo endagamuntu y'Omuganda ne tugiyita ki? Endagamuntu y'Omuganda kwogera lulimi lwe. Mahadi omulonda. Nekigaana endagamuntu y'Omuganda mbadde mbanoonyaamu akagambo katono nnyo. Okulanya. Mahadi londa. Mahadi n'alonda. Langirira olindukusa yani? Soko ogumye Lwanyaaga nti tutandika butandisi tulumba. Lwanyaaga tutandika butandisi tulumba. Njagala okugumya. Mahadi wanjisebo mwe n'abaana abato bino mubitegeere. Kabaka Ronald Mwenda Mutebi yatikkirwa Obwakabaka nga wayise emyaka emeka nga Buganda terina Bwakabaka. Sebo wali wayise emyaka omwaka sebo ndeete ki wali wayise tewali mwaka gwali kuyiseewo mulonda. Sebo Tereza soko lindeko mukakane. Mahadi abange munzire muntu wanji wana abantu mulengerere eyo mmwe wano si wange wano wabuguma. Abaana bano tugenda obakolera doozi ng'era esaana mu myaka gyabwe. Waliwo ekibuuzo kyendeeta nga nange sikkiriza nti ddala bakigudde okujjako embeera eyo kanti bakyabuguma bubugumi tannakakkana. Mahadi njagala oweeyo ekibuuzo ng'okkiriza nti okiwaddeyo baba bakulonda bakulonde. Nedda sebo sikiwaayo. Kabaka agenda okutikkibwa Obwakabaka mu mwaka gwa 1993. Buganda yali emaze emyaka emeka nga terina Bwakabaka? Sebo ekyo kankireete.
Sebo gyali emyaka 10 ne 16. Kati kabakulonde gyali 24. Nawe nekigaana. Nawe nekigaana. Yenyanzikiriza okuterezaamu. Asooka kireeta amangu yasika akabonero 27. ono obubonero n'abutwala. Nayanzanya essebo. Bw'olonda ababulemeezi bwe muli naye kyaggwe basewa ne banyaba abali ku radiyo amasaza wano tuyina 3 agali ku final. Kyaggwe alina abakontanyi 2 ku final. Bulemeezi erina omukontanyi omu n'ekyaddondo erina omu. Omuto Wangi ssebo. tuweeyo ensonga enkulu 5 Ye ssebo. eziyinza okuviirako omuntu obutayogera Luganda yadde ng'alumanyi ng'ate ali wano mu Buganda. Abantu abamu boogera ennimi endala okulaga nti baasoma. Emu. Abalala bo Oluganda mbu luba lubaluswaza. Eyokusatu Abalala baba bavudde mu mawanga ag'enjawulo gye badde bamanyidde okwogera ennimi endala ne bajja babeera mu Buganda. eyokuna Abalala babeera tosikatira yenkireeta ssebo. Abalala babeera tebaagala kulaga nti Baganda olw'ensonga ezitali zimu. olw'ensonga ezitali zimu. Ye ssebo. N'atayagala mbu abantu bategere nti muki Muganda. obuzaayemu. Abalala batera okwogera ennimi ez'enjawulo olw'ensonga nti bazikozesa mu bizinensi zaabwe oba mirimu gyabwe. N'ekyo nga wakyo Wangi obubonero 3. neyansanya essebo. Omuto Wangi sebo. omuto Yes sebo. ebyenjigiriza okutojera wano Yes sebo. kyava ku kabaka wa Buganda kuwandiikira n'abakyala wa Bungereza Yes sebo. ng'amusaba aleeta abasomi wano. Yes sebo. Yali kabaka wa Buganda ani? Mteso obuberebere sebo. Obubonero 3 nemba w'omuzaamu nemba w'omutujju amangu nnyo. Kwata tugende. Kale wuliriza. Yes ssebo. Wuliriza. Ku mukolo gw'abalongo mu Buganda wano Yes, waliwo omukazi asiba abalongo. Omukazi oyo baba bamuyita batya? Omukazi oyo. Mulonda. Tomulonda nga tannaba kudda mutulabe. Omukazi oyo abeera ayitibwa Mulonde. Amulonda gwani? Sebufu mahadi nkonge ya Mungu. Londa. Bamuyita gogogo. Gogogo akabonero kalamba. Londa. Naawe ekikyo kiki? Yes sebo. Naawe ekikyo kiki? Yes sebo. Mu maka agalimu abalongo mu Buganda wano Yes sebo. lwaki emmere y'amatooke bagifumbirako empogola? Sebo bagifumbirako empogola lwa nsonga abalongo
okulaga obuwangwa nti abalongo baba babiri era empogola bassaako bbiri ssebo. Nedda. Lwaki bagifumbirako empogola? Abalongoze balya. Nedda. Mulonda. Ensonga lwaki bassaako empogola Gumu gwe gusembayo. Kubanga emmere we batassaako mpogola abalongo bayinza ogiyitamu. Neekola ki? Neekona. Obubonero busatu. Kwata wa. Wuliriza kino. Yes sir. Wuliriza kino. Yes sir. Wulira. Ekibbo Omuganda kyateekamu emmere gy'agenda okujjula kiyitibwa kitya mu lulimi lw'emmere? Ekibbo ekyo kiyitibwa entabanjaliire. Nedda. Kiyitibwa olujjuliro. Nedda. Omulonda. Nedda ssebo. Mbadde nkuwaayo omukisa oli talina. Olinayo kyoleeta ekirala? Talina kirala. Ekibbo ekyo kiyitibwa ekibbuluzi. Kwata wano. Londa. Wuliriza kino. Yes ssebo. Kino kigamba Yes ssebo. nti amba eba n'amabeere. Yes ssebo. Naye mu lulimi lw'abavubi gayitibwa gatya? Gayitibwa endaka. Emmamba eba n'amabeere. Amabeere ago abavubi bagayita batya? Omulonda? Tomulonda. Waliyo kyoleeta? Teri. Amabeere ago gayitibwa engobero. Kambazeeyo wajjejje. Banaye mukakkane tukyali ku kintu tukyalwana. Lwanyaaga. Wampa ssebo. Amazzi tulina amazzi ga mirundi mingi. Ssebo. Naye amazzi ge tuyita olusununu ga ngeri ki? Ssebo, olusununu ge mazzi agasangibwa mu kiwottonono. Terezaamuko. Olusununu bwe gatasangibwa mu kiwottonono, olusununu ge mazzi. Ssebo, we gaba nga tegali mu kiwottonono, olusununu ge mazzi agasangibwa mu kiwottonono ky'ekitooke, oba osobola okugayita olwoza ge gasangibwa mu kiwottonono. Olusununu. Toli wala. Olusununu. Ssebo jjejje, olusununu ge mazzi agalegama mu kiwottonono. Agalegama nja kuwa obusatu. Neyanzizza. Naye ogenda mu lusuku. Amazzi agalegama ku ndagala. Abange muwulira? Amazzi agalegama ku kintu ekisangibwa mu lusuku kyonna, ku ndagala, oluusi ne ku biwottonono. Ekiwottonono kyekikuta ky'empumumpu wetuli. Kale awo n'ojjawo obusatu. Weyanziza mukama wange. Kibirige. Wampa ssebo Katikkiro w'Engule. Kibirige. Wampa ssebo Katikkiro w'Engule. Otyo. Yes ssebo. Omuganda asobola okuyitabya omumwa. Yes ssebo.
ate era asobola okuyitabya ennyindo. Yitabyamu ennyindo tulabe. Okoze ki? Abange akola ki? Mwetegereze. Omuganda asobola okuyitabya omumwa oba n'ayitabya ennyindo. Yitabya ennyindo tulabe. Oyitaba oba owunyiriza? Kantereze. So kwitabya ennyindo. Omulonda. Yejeterezamu akasembayo ndabi. Oh! Abange kakati nyongero batangazaamu buno saagala mbundekere. Omuganda kyava agamba nti bakuyisa mumwa oyitabya nnyindo. Ddamu oyitabya ennyindo ndaba. Bonna tibalonze. Okuyitabya omumwa, omuntu akuyita nti owaaye kisosonkole n'oddamu nti wangi. Okiwulira? Okuyitabya ennyindo akugamba kisosonkole n'otakozesa kigambo kyonna n'ogamba nti abange ayitabye omumwa akozesa bigambo, ayitabye ennyindo awuuna buki? Omutuju soko gy'obafunemu katono. Lwanyaaga. Ese mukama wange. Ronda. Leeta tulabe. Wuliriza kino. Ese mukama wange. Bakika ki mu Buganda? Ese abasamirira omusambwa oguyitibwa nnende. Tugende. Esebo. Bakika ki? Abekika abasamirira omusambwa nnende seba abo babeera ba butiko. Obubonero busatu. Bweyanzira. Kibirige. Sebo. Leeta tugende. Weewaawo sebo. Ng'oggyeko kabaka. Sebo. N'omukulu wa Kasolya. Sebo. Ng'oggyeko kabaka. Sebo. Mukulu wa Kasolya. Sebo. Bo ennyimba zaabwe zaabizibwawo. Sebo. Byagala gaana kiki kino? Ogenda kumbuulira ogenda kumbuulira abantu ba ngeri bbiri nga nabo ennyimba zaabwe zaabizibwawo, engeri zaabwe z'ogenda okumbuulira. Sebo, ekisooka abataka bonna abalina emirimu egy'enkizo mu lubiri naddala oba kangeze nga olaba wabula kayole oba kalinda luzzi, olumbe lwete lulinda nolwabizibwawo. Sebo, abataka abalala benja okwogerako ennyimba zaabwe zaabizibwawo. Mutuulire. Sebo, abataka abalina emirimu abasige abataka abalina emirimu egy'ensikirano mu lubiri. Sebo ku kabaka. Sebo mukama wange. Anti mbuuziza babiri. Sebo abalala benja okuleetayo tulinayo sebo kangeze sebo abataka ab'ebikomo. Sebo abataka sebo betuyita ab'ebikomo be bakyabo. Sebo mukama wange solo abakulu b'amasiga sebo. Kati awo ngenda kuwa obubonero. Sebo bonna ekibagatta biba bikomo. Abakulu b'obusolya b'amasiga ab'ebikomo abamu n'abataka abamu ab'ebikomo. Tugende. Kwata.
Deta wuliriza kino. Essebo. Ogenda kumbuulira. Essebo. Omwana ayitibwa omusagga yaba ow'engeri ki? Omwana omusagga Sebo, omwana omusagga ye mwana akula nga tayagala kugaba ku bibye. Nedda. Omwana omusagga tusobola okugamba omusagga. Omusagga. Omwana oyo ye mwana ateekakasibwa bulungi. Nedda. Omulonda. So mukama wange kamulonde. Mulonde. Sebo omusagga ye mwana omuwala akula nga alina ebbere limu ssebo. Akabonero kalamba. Waawo. Kwata wano. Leeta. Sebo. Wuliriza wano. Yes sebo. Ogenda kumbuulira. Yes sebo. Ogenda kumbuulira. Yes sebo. Omuntu ayitibwa Kibunda oba Kibunda yaba mu mbeera ki wano mu Buganda? So mukama wange omuntu ayitibwa Kibunda sebo ye muntu eyayokebwa abalongo. Obubonero busatu. Kambaze wajjijje. Quality Junior School Kayanja nkulamusizza woli mwana mulenzi head teacher Lwanyaaga. Wampa sebo. Ono n'agamba Essebo. nti amazzi amatono gabooza ente. Essebo. Amazzi amatono Essebo. gabooza ente. Essebo. Gatya. Amazzi amatono gabooza ente. Amazzi amatono gabooza ente nti basooke baleete ez'abaana zinywe. Obubonero busatu. Bweyanziza. Ne tujja weewaawo jjejje. bino ebibuuzo birongo. Yesebo jjejje. Bino ebibuuzo birongo olondako kimu. Yesebo jjejje. Okusinziira ku bigenda mu maaso. Yesebo. Ekitaaliwo mu mirembe gy'abajjajjaffe. Yesebo. Kyandirabibwako. Yesebo. Okubeera n'abasajja bassemwandu. Yesebo. Bwe tugenda bwe tuti. Yesebo. Ekitaaliwo mu mirembe gy'abajjajjaffe kyandirabwako kati. Yesebo. Okubeera n'abasajja bassemwandu. Yesebo. Olowooza nsinzidde ku kyokugamba bwe nti. Osinzidde bwoti mukama wange. So mukama wange olw'okuba nti ennaku zino abakyala bakola ate abaami tebakyakola. Sebo omukyalo oyo ebintu ebyo ennone y'ekigambo ssemwandu eviira ddala kubiri ebintu eby'omugenzi by'abalese mukama wange oluusi bajjajjaffe bibanyaganga mu lutabaalo bwe twayitanga omwandu. Kati olwaleero kiba kiraga butereevu olw'okuba nti abakyala be bakola. Abasinga obungi abakyala ku mulembe guno bayiza okukola ate nga abaami abamu tebaagala kukola. Kati kitegeeza omukyala singa afa mukama wange ekyo kiba kiraga nti omusajja ebibugagga biba bisigadde eby'omukyala nga ddala yabirinako obuvunaanyizibwa. Omwandu ogwo ebintu ebyo byatutte mukama wange byokulabirira bibayite omwandu era afuuse ssemwandu. Obubonero busatu. Ne tubawummuzaamu mukakkanaemu tufune endukusa. Tukomyewo twagala tugende wano. Kwata wano. Leeta.
wuliriza. Yes sebo. Wuliriza. Yes sebo. Ogenda kumpaayo emiziro ebiri. Yes sebo. Ng'oluusi mu Buganda bagyogerako ng'emiziro emisezi. Emiziro emisezi? Bw'oba otegedde kye mbuuza ddamu. Ekibe? Ekibe n'embwa. Nedda. Ekibe n'engo. Obubonero busatu. N'ensanyuso. Oyinza obabuulira lwaki? Kubanga ekibe we kikaabira awantu ennyo bagamba nti ate ekibe bwe kiba kikaaba bagamba nti kisera. Engo bwe kaabira awantu bw'ebeeranga mufu. Kale kwata wuliriza. Wuliriza kino. Yes sebo. Ente muziro. Yes sebo. Naye ente ya lubombwe eyogerwako nti muziro yefaanana etya singa oli akugambye nti gibuulira abantu bano abali wano? Sebo ente etaliiko mukira. Nedda. Mulonda. Sebo kiba kikere. Nedda. Mulonda. Mulonde. Sebo yente myufu yonna. Yente endaawo. Nedda. Yente myufu yonna. Naawe nedda. Mwine ekirala? Ente ya lubombwe yebeera n'amabala amangi. Nedda. Ente eya lubombwe ebaamu ebiva ku mugongo okudda ku lubuto lwayo nga byefaananyiriza eby'entulege. Tugende wano. Kwata. Wuliriza. Yes sir. Omukazi bw'atayita mwana wa mwannyina muwala we atya? Omwana wa mwannyina amuyita zooboota. Obubonero busatu. N'ensanyuso. Kwata wano. Londa. Kwata wano tugende. Wuliriza. Yes sebo. Ogenda kumbuulira omwana omuto ennyo. Omwana omuto ennyo wano mu Buganda ayitibwa atya? Ayitibwa enkerembe. Nedda. Omwana omuto ennyo ayitibwa butyampa. Nedda. Kamulonde. Londa. Omwana omuto ennyo ayitibwa nantalya ndaggu. Nedda. Kale tetujja kumala wano budde. Omwana oyo omuto ennyo ennyo ayitibwa enkeremeke. Mbazizaayo wajjejje. Wuliriza omuto. Yes sir. Ndowooza mulaba kye nabagambye. Temweraliikirira ndowooza embeera ekkakkanye waliwo awulira ebbugumu. Naye ffe Katonda kye tumusaba akkiriza n'enkuba tegenda kutonnya. Wabula bw'ebanga etonnya tusaba kigende mu mawulire nti ababadde ku ngule bajeemedde enkuba. Amiina. Otyo omuto. Wanyi ssebo. Emiti giba n'emirandira. Yes sebo. Emiti giba n'amakoola. Yes sebo. Emiti giba n'amatabi. Yes sebo. Emiti giba n'ebituluze. Ebiki sebo? Awo woobulidde. Emiti ne giba n'ebituluze. Bw'oba tobuze ebisigadde byonna obadde obitegedde. Tubuulire ebituluze awo woobulidde wenkutegedde. Ebituluze byebibala. Byebibala. Ebituluze yendu y'omuti. Omulonda. Omulonda. Sebo ebituluze njagamba nti
bwe bubeera ng'obuti obulala obumera ku mabbali g'omuti. Njagala beebaza Haji Agase Kalala Junior. Jukira mwaka gwa 2000 bwe twali tukubaganya ebirowoozo nga tulimu okuga nti abantu nga bamanyi ansa bajja kubanga boogera ansa. Naye ndowooza mulaba mwebala okuuma obukakkamu ate n'empisa. Kino kye kikola Engule. Amiina. Ebituluze kakati wamma mu byogere biba biki? Anti laba biba biki? Ebituluze biba bisiikirize. Londa eyitibwa World Cup. Situyina mutawaana n'abantu bonna abafunye ensigo ku Ngule nabo ne basimbako mu bibanja byabwe. Amiina. Wabula mubeeranga benkanya bwe mubanga mwogera ku nsigo eno mugambanga nti ensigo eno twagikooza ku Simba. Omuto Wangisebo, tuweeyo ensonga 3 lwaki abantu bafuuwa emmindi. Sebo, ensonga 3 lwaki abantu bafuuwa emmindi. Otyo Abamu baba baagala ogifuuwa. abamu baba baagala ogifuuwa nga baagala bwagazi. Bamulonde. Alinda kakyatwala. Abantu bafuuwa emmindi lwa nsonga. Sebo, abantu bafuuwa emmindi abamu kubanga taaba gwe bateeka mu mmindi ddagala. Otyo Ekirala bafuuyiramu taaba ng'eddagala. Ekirala ensonga lwaki abantu bafuuwa emmindi babeera kabakulonde. Ekisoose nti bafuuwa emmindi kubanga bateekamu taaba nti ddagala. Ekyokubiri bafuuwa emmindi olw'ensonga baba bawulira empewo. Ekyokusatu ebiseera ebisinga baba bafuuwa emmindi nga bakoola balubaale. Akabonero nobeera ng'okalina. Eyanzanyise. Kaakati tudde wali bw'osembedde. Yesebo. Eya lubaale gwe wali ogikommonseeko. Nedda ssebo. Aha. Kwata. Temwerabira emmindi mu nnono z'abajjajjaffe n'okuwummuza yawummuzanga ebirowoozo. Amiina. Kale ne tubuuza omuto. Wanyisebo. Zino zonna nva ziriibwa. Yesebo. Bw'owuliramu ezitaliibwa otugamba. Yesebo. Tuyina ebinyeebwa. Yesebo. Tuyina ebyennyanja. Yesebo. Tuyina ebigagu. Yesebo. Tuyina magera. Kwezo ziriwo ezitali nva. Ebigagu Simba. Ebigagu Simba. Sebo mulonde. Ku lw'ensonga nti ebigagu y'emmere omuzzukulu gy'ali ewa jjajja. Maadi ogamba omulonda. Sebo zonna nva. Zonna nva. Lwaki? Kubanga ebigagu ziba nva z'okimye ewa jjajjaawo. Kati gw'ogenda kufuna akabonero. Eyanzanyise. W'ogwiriddemu wabadde watono nnyo. Ebigagu ogambye eba mmere. Ebigagu y'emmere jjajja gy'agabula. Otyo emmere jjajja bw'abanga agikozezza mu nva. Enva ziyamba muntu kukoza. Abange tuli ffenna. Enva ziyamba muntu kukoza. Na bwe kityo ebigagu. Ettooke oba ekyokulya kyonna jjajja
kyateeseteese oba akikozezza kyekifuuka ekigagu. Nolonda tubuzaayo akatunumba kamu olwo mulyoke munyumirwe abaddako. Temwerabira KCB ng'egaba obukadde 10 puloti ennamba okuva mu senkyare kamaanyi kaliibwa na mbiro omuto wanjisebu obutwa omuganda abuwa amannya agawera. yesebu Mpaayo amannya 2 omuganda gawa obutwa nkuwa obubonero. seba amanya agaweebwa obutwa erisooka buyitibwa obutemula. Obutemula Mahadi kyekyakutuuseeko Mahadi? Mahadi omutwe gwesibye ekibuuzo nkiwe omulonda tomulonze. Obutwa tusobola obbuwa amannya mangi Mahadi. Tusobola obbuwa erinnya ery'emmimbiri. Tusobola obbuyita kalye okawulire. Tusobola obbuyita kanywe okawulire. Ago gonna mannya gali ku butwa. Ndowooza omutujju ne tweyongerayo katundu akasemba. Webale nnyo, webalire ddala. Mukyanyumirwa Engule, mulaba Katonda yasanze akabe akatono akabika. Nedda. Oyina ekirala? Omulonda? Nedda. Mwana muwala yalonze Namube Kisoko. Okulonda Namube eza kuviiramu awo. Kubanga ekibe ne bw'okisanga nga kifudde teri gw'osanga akitwala wuwe kukirya. Londa. Okay. Kale, katugende wano sebu. Yesebu. Wuliriza. Yesebu. Ogenda kumbuulira naawe tuyisaawo. Yesebu. Oyo omusajja tajjikako lukamyo. Yesebu. Oyo omusajja tajjikako lukamyo. Olowooza olukamyo baba bagamba ki? Sebo ziba ssente. Nedda. Ebayira nte. Nte. Nte? Yesebu. Nedda. Sebo gaba mata. Nedda. Omulonda takulonda. Ziba nseko oba mukwano. Aha. Katugende wano londa. Wuliriza. Yes sir. Sekawuka kaali kakulumye luno lugero. Sekawuka kaali kakulumye bw'okalaba okatta. Bw'okalaba okadduka. Obubonero busatu. Neyanzanye sse. Londa wano. Kiki etwala kamera lyani? Tewali. Tewali nakitaliwo kandikole. Radio Simba. Wuliriza kino. Yes sebo. Lugero ogenda dumalayo. Yes sebo. Tunaayitanga babiri. Enviri zikubuulira ngo sebo. Tunaayitanga babiri. Tunaayitanga babiri. Kangezeeko mulonda. Tunaayitanga babiri. Emmere akuleka ku nnoma. Nedda. Nedda. Tunaayitanga babiri. Kiganye. Yes sebo.
lugwayo nti ng'akulabyeko ekibisi. Nze mbafundikidde mmwe sijja kubaddira. Simba. Ulukuba ne musanyuka. Sawa ku sawa. Mbawummuzamu nze nsooke abakulu. Saagala mitwe gy'abaana gisobola okubuguma. Lwanyaaga. Sebo. Bwe tuba twogera eri abawagizi baffe. Sebo. Bwe mwali muyingira mu ngule twabagambirawo nti guno muzannyo era wateekwa okubaawo awangula. Tukyali ku ekyo? Nedda Sebo. Yesebo mukama wange. Wateekwa okubaawo awangula. Sebo kituufu. Kibirige. Guno muzannyo wateekwa okubaawo awangula. Weewaawo Sebo bwe kiri wateekwa okubaawo awangula. Kale tugenda ku current affairs kati nga ze zisembayo. Yesebo. Londa mpawo magombe kazi otyo onvumye luno tonvumanga lwakubiri. Njagala okwebaza bannakyaggwe mwenna okwaniriza Simba mu maanyi bwe muti. Otyo Lwanyaaga. Wampa Sebo. Kiki ky'omanyi ku mukyala nannyini linnya lino? Sebo. Ye Mariamu Wangadya. Mariamu Wangadya. Sebo oyo akola mu office ya president. Mulonda. Sebo. Mariamu Wangadya. Mulonda. Mariamu Wangadya Sebo. Ne tugenda. Oyo Mulonda. ye minister omubeezi. Ye minister omubeezi. Mulonda. Mariamu Wangadya. Ng'akulemeddeko nnyo oli. Kankasukeyo okusemba. Sebo. Mariamu Wangadya. Oyo mugabuzi wa president. Kibirige Mariamu Wangadya. Yesebo. So omukyalo oyo yakulira akakiiko akalera eddembe ly'obuntu. Akalera eddembe ly'obuntu mu Uganda. Mukyala gwe akulira akakiiko akalera eddembe ly'obuntu. Tusinziira wano ku fayinolo y'engule ne tukusabira nnyo. Kubanga akakiiko k'okulembera kakiiko ka bunkenke nnyo. Oteekeddwa okusigala ng'oli mukyala mugumu okusobola okugyayo eddembe ly'obuntu mu Uganda. Nolonda Kibirige. Wampa jeje. Ne tubuuza. Yesebo. Mu myaka 37 Yesebo. President Museveni gy'afugidde Uganda. Yesebo. Alondeddemu bakatikkiro. Yesebo. Bonna abakoze ku mulembe gwe. Yesebo. Tubaluke okutandikira ku gwe yasookerako okubuwa okutuuka kwa bulina kaakati. Weewaawo Sebo. Otandika bwembala. Weewaawo. Sebo Cosmas Adebo. Omu. Sebo Kintu Musoke. Babiri. Sebo omugenzi Professor Pronsi Bambi. Basatu. Sebo owekitiibwa Mama Mbabazi. Wagudde dda. Okay, nagudde dda. Sebo. President Museveni bakatikkiro be yakalonda. So mukama wange. President Museveni talonda bakatikkiro alonda basi. Nedda. Nkikakasa. Okay, kale. Kubanga wadde bo babeera naye erinnya era lisigala lya katikkiro. Weewaawo Lwanyaaga omulonda. Okusembayo kanteze okusembayo. Tereza tulabe Lwanyaaga ng'okonye mwana wa maama. Asajja mugeza. Sebo. Kati ngende bwenti Sebo. Sebo
Owekitiibwa Abulunego Kitumusoke. Olw'obufunda bwa Kadena tugenda. Katikkiro Museveni gwe yasooka okulonda abange yali ani? Yali Dr. Samusoni Mululu Mubi Kiseka. Awo ogwiridde walala ne bwe tuteeyongerayo. N'olonda Lwanyaaga tola mwangu. Lwanyaaga wampa ssebo. Omwana w'embogo wampa ssebo. Lwanyaaga wampa ssebo. kuba n'olondako omu n'omutuwa. Essebo. Kuba n'oweeronderako omu. Essebo. Otuwa Vice President wa Kenya oba n'otuwa Vice President wa America. Akwanguyira gw'otuwa. Vice President wa Kenya n'owa America. Olondako omu tukuwadde olondeko. Akwanguyira gw'otuwa. Sebo kansooke malirize. Vice President wa Kenya. Vice President wa Kenya. Vice President wa Kenya. Sebo mulonda. Netudde wano ku bombi mpaaka ali wa Kenya wa America. Sebo kansooke nkuwe wa Kenya. Mpa wa Kenya. Ligathi Gachagua. Ani? Ligathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Kabonero kalamba. Tuliwo. Yesu. Bwemaliriza wano mbamba gyeko engalo. Yesu. Mu sente ze tukozesa Uganda wano. Yesu. Abantu omutwalo bagumanyi. Yesu. Akasirivu bakamanyi. Yesu. Akakadde bakamanyi. Yesu. Akawumbi bakamanyi. Yesu. Naye abaffe sente ze tuyita trillion. Yesu. Omuganda zayita atya? Sebo akeesedde. Akeesedde obubonero busatu. Omutujjufu n'abaana obawa akasembe akaabwe nja kusembyayo endukusa. Nogokka yinza obutabaddira nga muli babiri nga bwe kwata wa tugende leeta musiriikirireko tuwulirize tugende. Essebo. Bano abakuba akalulu be beekyaggwe. Kale wuliriza Lwanyaaga. Wampa ssebo. Luno lugero. Essebo. Bigooli babiriisa njala. Ebigooli kyeki? Bigooli babiriisa njala. Ebigooli kyeki? Ssebo ze nkolokolo z'ebitooke. Nedda. Ssebo ebigooli ke katundu akataliibwa akasangibwa ku Jjuuni. Nedda. Ebigooli. Ssebo ebigooli ke katundu k'abalugwa akataliibwa. Nedda. Omulonda. Siitantala. Kanyongereyonko lumu. Ssebo ebigooli biriibwa ku njala. Ssebo ebigooli asobola okubeera lumonde gwe baasoggodde lumonde naye oyo lumonde addawo. Nedda. Anna ogambye tomulonda. Ziba nkolokolo za bikoogo. Tugende. Wuliriza ekikyo. Yesu.
mu maka g'Omuganda mubaamu endiga ya lukunyu oba kikondwe. Lukunyu oba kikondwe. Makulu ki mu ndiga eno? So endiga eyo so mukama wange yatangiranga so mukama wange laddu okulumbanga sebo olose ekisibo n'olwekyo nebeera endiga eya lubaale kiwanuka. Kati obubonero busatu. Oliriza wano essebo ogenda kumalirayo olugero luno. Essebo sekamwa malayo. Sekamwa kabi kasasiro ganga. Nedda sekamwa nedda sebo mulonda lindako sebo sekamwa kangezeko sebo sekamwa tekagererwa sekamwa tekagererwa noga nedda sekamwa kiriza bakulonde mulonde sebo sekamwa kayita ku kibiine koogera ekirungi kabonero kalamu. Wuliriza luno bino bya kampwerenda bino bya kampwerenda ng'ensimbi egula amaduudu. Bino bya kampwerenda ng'ensimbi egula amaduudu. Kamperenda kiki? Sebo kitegeeza sebo omusango sebo. Nedda kamperenda sebo kamperenda sebo kitegeeza sebo kamugezeeko omulonda mulundi alonde naye bwe kikulema nkekejjulako akabonero. Pawo magombe gazza kamperendwa nze ndowooza zezo ssente eziweebwa agenda okuwolezaako mu musango naddala ng'obadde togusobola guwoza. Mu biseera biri Ssaabalamuzi wa Buganda yakozesanga maduudu wakati w'abantu abasoowaganya ababiri, naye kakati omu we yalemwanga okubeera nga anaasobola okuwoza kyava akwata ssente n'agula oyo. Kati ssente ezo nze ndowooza ze bayita kamperendwa. Meka akabonero kamperendwa ye muntu ali ennyo jejje nze bano mbamaliriza bonna sigenda baddira nate. Omuto wangi ssebo singa njogera ku nsuubulagana. Yes ssebo singa njogera ku nsuubulagana gye tuyita eyampankuwe. Yes ssebo otegeera ki? ntegeera ensuubulagana omuzungu gy'ayita butter trade. Obubonero busatu. Neyanza nnyo ssebo. Omuto wangi ssebo
abantu abakulu bangi wano kino tebakimanyi. Gwogenda otuyambako kibabuulire. Langi esatu ezaateekebwa mu bendera y'eggwanga, enzirugavu, eya kyenvu n'emyufu, zitegeeza ki mu bendera ya Uganda? Sebo njasookera ku myufu. Sookera ku esooka. Enzirugavu. Ekikajjo oba okiriyo kitandikira mu makkati. Njasookera ku nzirugavu. Enzirugavu etegeeza nti ffenna tuli baddugavu mu Uganda. Ffenna tuli baddugavu. Tugenda ku ya kyenvu eraga omusana ogwaka mu Uganda. Emyufu eraga nti ffenna tulina omusaayi mu myufu. Ffenna tulina omusaayi mu myufu. Yes. Waliwo abalina ogwa bbulu. Emyufu eraga okukolagana. Emyufu eraga nti Abannayuganda balina omusaayi mu myufu. Maadi olina ekyakutuuseeko lwasikutegera tobadde gwe. Obubonero obulina naye emyufu kyewasoose omusaayi gwe gumu. Omusaayi gwe ki? Gwe gumu. Enzirugavu tuli baddugavu abasangibwa ku lukalu lw'abaki? Lw'abaddugavu. Eya kyenvu ensi eno eyaka omusana ogumala. Obubonero busatu. Otyo londa wa Simba. Otyo omuto Wanyisebo. Bwe maliriza kino mwe tuba tubawunzise. Yesebo. Waliwo obubuuzo buno bunnyumira nnyo. Abange simanyi tuli ffenna. Buno obubuuzo bunnyumira nnyo. Kano kabuuzo nkabaweereza mwenna abayinamu ku ssente awo we muli. Amiina. Omuto. Wanyisebo. Sente za Uganda. Yesebo. Ezifulumira mu mpapula. Yesebo. Bw'ozitoolako akapapula kamu kamu. Bw'ozitoolako akapapula kamu. Nkuddiramu. Yesebo. Sente za Uganda. Yesebo. Ezifulumira mu mpapula mwokka. Yesebo. Bw'ozitoolako akapapula kamu n'ogatta. Zonna awamu zikola omuwendo gwa sente mmeka? Mulaba nammwe bwe mubala. Sebo mulonda. Gikola emitwalo. Gikola emitwalo. Emitwalo giba emitwalo 6. Emitwalo 6. Maadi n'agamba amulonda. Bonna mbawadde obumala. Maadi zikola sente mmeka? Zikola emitwalo 8 Simba. Enayitibwa Engule World Cup y'olulimi. Kati gwokuba ki mu ngalo? Muddamu asooka ozituukako yatwala obubonero. Asooka ozituukako yatwala obubonero. Maadi n'agamba aleeta ekirala. Emitwalo 8. Otyo? 9. Otyo? Otwongera? Gibeera emitwalo 9,500. Kaakati abaakubye engalo z'abafudde bwereere. Abange
abange mbaddiramu mbaddiramu sente za Uganda ezifulumira mu mpapula mwoka kale ne tweyongerayo ekitegeeza KCB Bank abange tubale ffenna okwata emitwalo 5 n'ogattako 2 n'ofuna mmeka n'ogattako 1 n'ofuna mmeka n'ogattako 5,000 n'ofuna mmeka n'ogattako 2,000 n'ofuna mmeka awo wokoma twabagambye ezifulumira mu mpapula mwoka tobaako gwokuba oluyi awo tokuba omuntu oluki akagamba mwoka kategeeza obadde togattako sente efulumira mu binusu ne mu lupapula yo togiteekako abange wetuli kuba mu ngalo bw'oba okitegedde mwebale nnyo nsaba muyimirire ono otyo omuto my manager General Mark Colin Mark Mutambo nkuweereza akabuuzo ako okimanyi we tubeera nga tuteekateeka engule obubuuzo obwo bwe bufuula engule otyo kale omuto Yes, sir. otyo omuto Wanjise. omuto ekibiina ekisinga mu ababaka ku ludda oluvuganya Yes, sir. ekibiina ekisingamu ababaka ku ludda oluvuganya Yes, sir. erinnya lyakyo lifunzibwa n'ennukuta 3. Yes, sir. ennukuta ezo zaatule mu Luganda Na U Pa obubonero 3 kale ne musituka nsaba abatomwe musooka buli omu ng'agwa munne mu kifuba ng'amuyozaayoza buli omu ogwa munne mu kifuba ng'omuyozaayoza nenzizaako mahadi musembere wano Lwanyaaga ng'ayozaayoza munne Kibirige mwegweko mu kifuba weewaawo omukwano oguva mu ngabo ne tubatwala ku meeza ya Kojja Kigodde Wilson ne Brenda engule kutusibwako KCB Bank for people for better. Wembogo Amidu njala za kapa akoze bwati empunguka zibadde nnya zokka oluwunguko olusoose omweyokyoyokyo mu Ngule mu Ssonko bwati afunyewo obubonero 17 oluwunguko olwokubiri obubonero 6 oluwunguko olwokusatu obubonero 9 oluwunguka olwokuna tafunyeewo kabonero ne tumukekejjulako kubanga yawalampya omwerama nnyo tugenza okugattagattamu nze n'omuzaana Brenda ng'ogabizaamu 57 ku muwendo gwafunye
bw'ogattagattamu ogabizaamu 5 mu 7 n'okubisaamu 7 mu 5 omugatte n'afuna obubonero 41. Anamukamu ku 7 mu 5 zaafunye. Ne tugenda ku Kibirige John Bosco omweyo kyoyo musonka afunye obubonero 21. Olunguko olusoose 13, olunguko olwokubiri n'ayongera 10, olunguko olusembayo obubonero 9. Gattagattamu ogabizeemu 5 mu 7 okubiseemu 7 mu 5 ojja kulaba nga ku 7 mu 5 afunyeeko obubonero 7. Tekinnaba kuggwa endukusa zikyaliwo, jaganya mpola. Kakati endukusa Sebuufu Mahadi Nkonge ya Muvule oluwunguka olwasoose omweyo kyoyo ky'obubonero 16, olwokubiri n'eyunga obubonero 7, olwokusatu n'efunawo 1, olusembeyo obubonero 6. Awo ne tugabiza gattako gabizaamu 5 mu 7 kubisaamu 25. Ku 25 abafunyeeko obubonero 13. Ne tugenda ku Sekyanzi Elton ndukusa ya Kibirige. Kakati kangatemangu Lwanyaaga yafunye obubonero 41, endukusa obubonero 13. Bw'ogattagattamu obubonero 5 mu 4 abo bawedde. Sekyanzi olunguko olusoose obubonero 19, olwokubiri 4, olwokusatu 7, olwokuna 6. Gattagattamu gabizaamu 5 mu 7 kubisaamu 25. Ojja kufuna obubonero 16 ku 25. Genda ku wa Kibirige. Kibirige yafunye 7, gattako obwendukusayo obubonero 16, omugatte obubonero 86. Kibirige yeeyongeddeyo mu Kanyogoga.